Niriza mwenna abali ku mikutu egy'enjawulo. I welcome you all on different platforms. Tuli mwezi gwaffe ogw'okusaba n'okusiiba. We're in our month of prayer and fasting. Mu mwezi guno And in this month, naddala nga tuli mu kusaba n'okusiiba, more so in prayer and fasting, bw'oba onoobifunamu weekuuma nnyo. You reserve your ebintu ebimu obirizavinga, comments ezimu obutapapa topapira beera kwatako mpolampola ku bintu ebimu. if you're to benefit in this month of prayer and fasting, you should reserve some things. Don't comment anyhowly. Kiba kijja tuyamba. It is going to help us. Olwaleero mbadde nnyina omukutu gwe ndabaawo Today I was watching some channel. nga guwandiise omutwe It had written a theme. Pastor Mukuye awakanya obukulembeze obwa UCC. Pastor Mkuye contradicts with the leadership of UCC. Ne bateekako ensonga awo ndabyeko bingi nti era yagamba nti yeyabadde alina okuba omukulembeze owa UCC. And they were saying that Pastor Mkuye says he's the one who is meant to be the leader of UCC. Don't concentrate on lower matters. Temukomentinga na commentinga abakristaayo bennyini ekyo temukikomentingako. As Christians, don't even waste your time commenting on such a post. Mukuye si malala naye mutegeevu. Mukuye is so learned. Si malala. I speak this not out of pride, but I'm telling you, I am intelligent. I understand. Si malala naye Mukuye ndi mutegeevu. Sinywangako kukitamiiza. I've never taken any drink any wine. Era mmwe ababadde batera kungoberera mbadde mbagamba nti nze ekitamiiza kye nnanywako yali kwete, ate namunywa omulundi gumu nga waliwo omukazi amuneetisiza bamuyita maama Musisi mutwale mu katale n'atansasula n'aŋŋamba nywemu kwete, kati ne munywesa fitina olw'ogaana okunsasula. Yeyo yokka awo epaati yeyo yokka we nanywera ku kitamiiza. The only alcoholic drink I ever taken is that local wine. So tokomentinga ng'olabye tayita eyo. So don't comment when you've seen that post. Ab'amawulire baddembe okuwandiika kye baagala. The news reporters are free to write whatever they want. However, you can go through ku ebyo bye nayogedde. Naye tayito gye baataddeko ndowooza bagiyita Christian media whatever. Tayito gye baataddeko nfunyo eyoga nti Mukuye yabadde ayagala okuba omukulembeze. Kino ekirango kituuka eri buli muntu. Mukuye singa yali ayagala kuba omukulembeze, muzeeyi abadde mukwano gwange nnyo nga twogera era ne bye tutakwataganyiza nga biri kiriya. Nandibadde byonna byonna njiwawo buyiyi naye siri bwe nti Mukuye ayogera ekiri ku mutima gwe. Mukuye tayaayaanira bukulembeze bwonna. Mukuye mutandisi wa bintu. Don't follow that post or comment on anything, because if Mukuye wanted to be a leader, he has been a friend of the late bishop, he would have desired to be one. But currently, Mukuye is out of such. So ekyo ekirango siina interest mbadde nja nkibagamba. Baleme kubagamba Doctor is my friend. Secondly, ebintu byonna bye tulimu wano Doctor yabadde mukama wange nga nze assistant we. Yabadde akulira abasajja nga nze assistant we. Yabadde akulira okusaba okwa night prayers nga nze assistant we. Sebiseera bingi mbadde nkola behind him. Tebakulimba n'akatono. Ebyo by'amawulire don't unfollow. Nze buli kyenjagadde kyonna nkyetandikira. Bwe nayagala okuba headmaster natandika essomero. Bwe nayagala okubeera director w'ekitongole nentandika Usiscas Financial Services. Bwe nayagala okugendanga mu makooti nagenda n'ensoma bwa lawyer. Kakati bwe nandyagadde okuba senior pastor nakatandika ekkanisa 14 nga nziteekamu abantu. So don't njagala kujjayo mayindi zammwe si lwakuba nti lutalo. Kyengezaako bagamba Dr. Simulinaako buzibu.
This announcement goes to all of you who are watching us and listening to us. I have no battle against Dr. Serumaga because he has always been leading in every department and I've been his assistant always. Era nze muntu atatera kwekweka omuganda avaayo. And I'm Mario Muganda who comes out boldly. Era singa sibadde wakusaabu miitinga nandibadde ngamba nti nze ngenze nyina obuzibu ki. And if I were not to submit, I would have left the church already. So don't be misled by that channel ewandiise gye emitwe n'amawulire gonna ge munaalaba mu mpapula. Don't be misled. I always speak my heart. I love the church. Togoberera mawulire gonna g'owulira, nze njagala nnyo kanisa yange. Ate nze bwe mba nnwana sirwanira mu kyama. And when I'm fighting, I don't fight while hiding. I come out fully. Nvaayo. Kati n'olwekyo reserve your comments. Ndabye abamu nga muziyeeko ekifuba. Be sensible. Mubeere n'amagezi, mubeere n'amagezi. Okay, tuli mu kusaba n'okusiiba. We are in prayer and fasting. Ekyawandiikibwa kyaffe kiri mu by'omu mirembe ekyokubiri. Our theme scripture is in 2 Chronicles 7, 7:14. 7:14. Mu by'omirembe ekyokubiri 7:14 tugenda kusomayo 2 Chronicles 7:14. We are going to read in 2 Chronicles 7:14. Mu Luganda agambye abantu bange abatumiddwa erinnya lyange bwe baneetowazanga ne basaba ne banoonya amaaso gange ne bakyuka okuleka amakubo gaabwe amabi, kale naawuliranga nga nnyima mu ggulu ne nsonyiwa okwonoona kwabwe ne mponya ensi yaabwe. If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and heal their land. Kale amaaso gange ganaazibukanga n'amatu gange ganaawuliranga okusabibwanga mu kifo kino. Now, 15. verse 15, now my eyes will be open and my ears attentive to prayer made in this place. Ngenda kuteekamu wano, ngenda kwogera ku buntu bulinganga butaano, buli kamu kaweeyo eddakiika nga 5 ku 10, 5 ku 10, 5 ku 10 oba 10. I'm going to talk about 5 things in this verse. Ey'Olungereza egambye if my people, Nti abantu bange, ekyo kimu that is one. ngenda kyogerako. I'm going to talk Who about are it. called by my name, Abatumiddwa erinnya ebyo lyange. bibiri That's 2. ngenda kyogerako. I'm going to talk about Shall it. humble themselves, Bwe baneetowazanga. ekyo kyakusatu That is the third thing. ngenda I'll kyogerako. talk about it. And pray, Ne basaba. ekyo kyakuna That is 4. ngenda I'll kyogerako. speak about it. And turn away from their iniquity, Era ne baleka amakubo gaabwe amabi, ne baleka obubi bwabwe. ekyo kya mukaaga That is 6. ngenda I'm going to kyogerako. talk about it. Kuliko and seek my face, Ne banoonya amaaso gange. kyekyomukaaga. That is the 6th thing. And turn away from their iniquity, Ne baleka amakubo gaabwe amabi. kya musanvu That is 7. nja I'll kyogerako. speak about it. Ekiddako wansi And the next thing, ye conclusion egamba I'll hear, nti naawulira. but from heaven, Naye nga okuva mu ggulu, and come and heal their land. ngenda kujja mponya ensi yaabwe. Ekyo nja kyogererako wamu I'll talk about it ng'ekyomunaana, as the 8th. era nga kigamba And it says nti n'amatu ngenda gaggula, that I'll even open up my ears. n'amaaso ngenda gazibula. I'll open up my eyes. Ekyo nakyo nja I'm kyogerako. also going to talk about Katonda it. azibiriza agenderedde, That God closed up his eyes n'amatu agaggala agenderedde. and he also closed up his ears Si mugavu intentionally. w'amatu, si mugavu w'amatu, He's not dumb era si kakono feeza.
And his hand is not shortened. era si muzibe w'amaaso, And his eyes are not naye blind. byabikola intentionally. But he does that intentionally. Ntandise I've started. ebintu bino nga oda yabyo gye birimu, These things in that order, bwetyo bwe tugenda this okutambula. is how we are going to walk. Oda gye The bitambuliramu order they walk in ye oda gye tulina is the obbitwaliramu. order we have to follow. Nabagambanga buli kiseera I told you nti mu usually bayibuli mulimu that ebintu in the Bible there are things nga oda kikulu, when order is ne important mubaamu n'ebintu and the other nga things tetufugibwa oda, when we are not governed by si the mu order, Bible mwokka, not only in the naye ne Bible mu nsi. but even in the Mu world. nsi mulimu ebintu In the world there are things nga oda si kikulu, when order is not oba important, ensengeka yaabyo. or maybe the way they've been put. Ekyokulabirako, For mu instance, kubala tulina ebintu in counting we have things ng'okugatta like adding n'okubisa. and multiplication. Oda tematalinga, The order doesn't matter. ekyo tekiba kikulu. That is not Biri important. emirundi ena 2 by kye kimu 4 n'ennya emirundi is ebiri, the same by 4 by ne mu 2. kugatta Even addition, 3 gattako 7 3 plus 7 kye kimu ne 7 is the gattako same as 3, 7 plus 3. tekikyusa It ansa. doesn't change the Naye ate answer. waliwo ebibiri, But that two things, okugabiza that is n'okutoolako, dividing and awo oda subtraction, kikulu. the order is important. Bw'otandika ng'okutte bukwasi principle When you begin with a n'ogamba principle order doesn't matter, and you say order doesn't matter, n'ogitwala mu kugabiza, and you take it in division, bikwefuukira. it overturns against you. Nnya gabiza 2, 4 divide by 2, ansa gy'ofuna the answer you si get emu ne 2 gabiza is not 4. the same as 2 divide by 4. 7 toolako 5, 7 minus 5, ansa gy'ofuna the answer you si get emu n'eya 5 is toolako not the same 7. as 5 minus Kati 7. ekyo kitegeeza ki? So what does it Nga bwe mean? mulaba mu kubala That just like you see in nga order mathematics, kikulu, when order is important, ne mu bulamu buno obwa bulijjo, even in this usual life, entengeka y'ebintu kikulu. the plan and preparation of something is Era nga ne mubiraba mu important. bulamu obumu buno obwa bulijjo, And like you see it in the physical life, okwambala kw'omusajja the dress code of a man, oda kikulu, the order is okwambala important. kw'omukazi The order of a lady, kusinziira ne ku byambalo byabwenewe. it even depends on their Order si attires. kikulu. Order is not important. Eri abambala ebiteeteeyi, And to those who put on dresses, oda si kikulu. the order is not Mukazi wa important. ddembe okwambala akapala ak'omunda, One is free to put on the inner garment n'azzaako gundi peti, and puts on a petticoat n'ayambala ekiteeteeyi, and then puts on a dress n'ayambala engatto ze. and puts on her shoes. Naye ne bw'asooka engatto, But even if she begins with her shoes, era bino byonna bikola. all these things work out. Ate ne bw'asooka peti, Even if she begins with a empale petticoat, tegaana. the inner Ne garment can't bw'asooka fade. kiteeteeyi, Even if she first puts on a dress. naye singa omusajja naye atunuulira mukazi we ng'ayambala, But if a man also looks at the lady n'agamba dressing ŋŋenda up mukoppa, and says, I'm going to copy her, kati omukazi n'aggyayo and then the lady brings ekiteeteeyi out n'akyambala, and puts on the dress first, ky'ekyokungulu, that's the outer garment. omusajja n'aggyayo ensaati ze n'azambala, And also the man gets his shirt and puts it on. omukazi n'aggyayo afeti n'agyambala, And then the lady gets a omusajja naye petticoat and n'asikayo puts on, empale ye. and even the man puts out the N'agyambala. trouser and puts it on. Kati omukazi n'aggyayo akapale ka akatono, Now the lady gets out her inner n'akeesala, garment and puts it on. n'omusajja n'aggyayo andapaati, And even the man gets out his agenda inner ogyambala garment. By eggukira the kungulu, time he puts on, it will be outside. era egenda okufuluma ng'ebintu bitabuse. And he will come out when things are messed up. So, mu nsonga eyo mbadde nkugamba ki? In that issue, what was I telling Nti you? mu nsonga eno oda nga bintu bino we biri, That as it is in 2 nkulu Chronicles, nnyo nnyo nnyo, this buli muntu yenna order ogitegeera is very important. era ogigoberera. And to follow Ebimu it. yabisengeka lwa nsonga He put aligned some because of some ng'alina reasons, kyayagala when he tutegeere, wanted us to understand ng'era alina something. kyayagala tutuukeko, And he wants us to mount something. ng'era obisengeka bw'otyo. And this is how you have to order them. So tokwata bukwasi principle, So don't just get a principle, ng'ekitabo ekimu kye nasoma mu primary 3, just like one book I read in primary 3. nayagalanga nnyo okusoma bu stories obwo. I love to read those stories so much. Kati togwa mu maanyi olw'okubanga otinze P3 So don't be discouraged because I've quoted primary ng'ate 3. gwe oli wa university. And yet you're at university. Buli kiraasi gye twayitiramu twagendanga tukuŋŋaanya magezi, Every class we went through, we were gathering up wisdom. kati tetukuŋŋaanya gakwonoona. So we don't gather wisdom to waste it. Kale nagwa ka story So I got a story. nga ekibe kibuuza Wakayima. Wakayima n'akola statement, baali banyumya, n'akola statement n'agamba order does not matter. The fox was inquiring from the hare, and the hare made a statement that order does not matter. Gwaliwo omukolo party. It was some function. Kati Wakayima yajja leeti, And then Mr. Hare came late, ne bagamuwa emmere teyanaaba mu ngalo. and they gave him food, and he didn't wash his hands.
ate bwe yamala okulya n'agenda n'anaaba mu ngalo. And after eating, he went and washed his hands. Ekibe bwe yakomawo ne kimubuuza, And when he came back, the fox asked him, iyi lwaki onaabye mu ngalo ng'ate omaze kulya ng'ate mu kulya tewanaabye? why did you wash your hands after eating, yet you didn't wash when going to Ne eat? kamugamba order doesn't matter. And the air told him, order doesn't matter. Kati olw'okuba baakakkiriza nti kagezi buli kye koogera batwalawo oluseero, Because they knew it was wise, whatever it spoke, it would just take that. ne bakitwala bwe batyo. Kati olwamala okulya ekibe nakyo ne kigenda mu ttooyi And okweyamba, they took it like that. After eating, the fox went to the toilet. ne kifuna toilet paper ne kigenda. And it Mu got toilet latrine. paper and it went to the toilet. Kati bwe kyatuukayo ne kijjukira statement order doesn't matter. So when it reached, it remembered the statement that order doesn't matter. Kye kyakola ne kisooka kyesangula, So it first used the toilet paper, ne kikozesa tipi ne kigisuulayo mu pit latrine. first used the toilet paper and put it in the toilet. Awo ne kisooka kikola longokoolo, And then it made its long call. ne kivaayo nga kijja kikyakala order doesn't matter. And it came out boasting, order doesn't matter. Naye bwe kyakomawo mu lukiiko ne bakibuuza, yi gw'ova emmanju ki ekiwunya? But when it came in the meeting, they asked him, you're the one coming from the toilet, what is smelling? Ekibe ne kigamba mukulu yagambye order doesn't matter, nasoose kwesangula. Kaakati ne kibanga Wakayima n'akigamba nti the statement was incomplete. Nalina kugamba order doesn't matter in some areas, not all through. Then Mr. Hare had to make such a statement that order doesn't matter in some areas, but not all through. Kati wano nsoose kuwolereza order eri wano mu by'omumirembe ekyokubiri 7:14 Now here I was talking about this order in 2 Chronicles 7:14. nti nga bw'eri, That as it is, musooke mugitegeere nga bw'eri. first understand it as it is. Bw'agamba nti abantu bange, if my people, When koma, it says abantu bange, ateekamu ne koma, even puts a comma, ekyo kitegeeza ki? what does it mean? Kya makulu nnyo It is nga important tonnagenda kubiddako before you go to the next thing okuteekawo question mark no okwebuuza ndi muntu we, to inquire whether you're his people. kubanga abantu be Because his people, balimu abantu ba mirundi ebiri mu bayibuli, they're about two categories. abantu in the Bible. b'endagaano The enkadde people of the Old Testament n'abantu ab'endagaano and eno people of empya. the New Testament. Abantu b'endagaano People enkadde of the Old Testament abaatuumibwanga erinnya that lye were called by his name, baabangako obubonero they always had signs obubalaga nti babe, that would indicate that there is people. obubonero obw'okungulu. The outer signs. Era ne bwe balya nga bagenda okutuuka mu nsi ensuubizi, And even when they were about to reach the promised land, yabasuubiza obateekako akabonero mu he kyenyi promised to put a sign on their face oba ku mukono. or on the hand. Mu Kuva 13 olw'omwenda Exodus 13 verse 9. n'agamba alibateeka ebintu byonna byonna nga balina biteeka either mu kyenyi oba ku mukono, okulaga nga bantu be. They either had to put a sign on the forehead or on the hand to show that they're his people. Bwe batyo bwe baatambulanga, So they used to walk like that. baataddeko akabonero, The ones that he had put a sign on. era ebintu bye byonna And all bwe his yamalanga things, obibagamba after telling them, ng'abagamba bino bijja mubiteekenga either ku mukono ogwa ddyo oba mu kyenyi. he would either tell them to put it on the forehead or on the right hand. Ye Kuva 13 olw'omwenda. That's Exodus 13 verse 9. Era ojja kulaba endagaano okuvaawo mu Kuva 13, endagaano ya bya Musa, olabe ate n'endagaano eya Palestinian Covenant oba the Land Covenant, era nakyo kibagamba nti binaateekebwanga ku kyenyi. Kati Abayisirayiri nga community ya Mukama gye yeeroboza ey'omubiri, Now, for Israel, as the physical community that God chose for himself, he had signs that he would give them. gye yasooka okweragirako, That he first revealed himself to. oluvannyuma yeeyanjula eri ensi zonna. And afterwards introduces himself to the whole world. Ebyabwe byatambuliranga kungulu. They used to walk outward. Ng'era bw'omubuuza ki ekiraga nti oli muntu wa Mukama, nga wabaawo akabonero kakulaga. And if you would inquire what shows that you're a servant of God, they would give you a sign. Era n'olwaleero Isirayiri bw'erina okutambula. And even today, Israel ought to walk like that. Era akabonero ako And that sign, olw'okuba bo bwe balina okutambula, because they ought to mu walk like Kubikulu essuula that, ey'omusanvu in Revelation 7, baali bakuba ensi ne bagamba nti tumale okussa akabonero ku bantu ba Katonda. they were eating the world and they said, let us first put a sign on the people of God. Abayisirayiri emitwalo 14,114. The Israel, the 144,000 Era mu people. Kubikulu essuula y'e14, And in Exodus chapter 14, Bayibuli eraga nga bo bwe bazze okubakima in Revelation chapter 14, when that nga come for them, bawandiikiddwako akabonero that had been written on a sign,
mu byenyi byabwe on their foreheads oba ku mikono or gyabwe on their hands. naye akabonero ako ne bakaleeta nga bawandiikiddwako linnya lya But mukama that sign was brought when they had written on them the name of the Lord. nga bawandiikiddwako linnya lya They had mukama written on the name of the Lord. linnya ki What name eryawandiikibwako was written on it? the triple name of Jesus Christ gye bayita Lord Jesus Christ ye triple name eyabawandiikibwako era egenda okubawandiikibwako mu kitabo ky'okubikkulirwa. It is the triple name of Jesus Christ, which is Lord Jesus Christ, that is going to be written on them. Era mu kubikkulirwa 14 okuva awo mpaka ku lunyiriri nga lwakuna And in Revelation 14 from verse 1 to verse 4, bayibuli etugamba the Bible tells us, kubikkulirwa no mu luzungu tebagiyita exodus bagiyita revelation. So mbadde nkugamba nti mu kubikkulirwa in Revelation, erinnya lye baabateekako the name that was written that on them, triple name the triple name. kati olunyiri lugamba then I looked and behold the lamb stood on Mount Zion and with him 144,000 men who had his name and his father's name inscribed on their foreheads. Akakati ekyo mu kimakingi Now mark that. olwo lujja tumala That will be enough for olujja us. tumala That will be enough for us. kakati abayisirayiri bo bagenda bassaako akabonero ak'okungulu Now the Israelites are going to have the outer sign. era sitaani bw'aba ayagala okulemesa okwolesebwa kwa isirayiri ajja kutabula kungulu aleete ekintu kye bayita 666 abawandiikeko akake abenga wali ayonoonyeewo nga bw'onoogenda n'okalabula blackboard tikya kwanawandiika n'atawandiika. And for the devil to dismantle the plan of God for the Israelites, it will bring 666 and write on them on their faces. bwe batyo bwe bakebera abayisirayiri So that's how they examine endagaano the zaabwe Israelites. zonna akabonero kaabwe buli kintu kyabwe kyonna kyakungulu. All their covenant and everything is outwardly. kati abantu be babeeranga bwe batyo So his people were like Saul. era abatukuvu be ku ndagaano ng'eya Ibulayimu yabawa akabonero mu ndagaano eyo nga kakukomola ng'abawa bwakungulu. And in the Older Testament, during the regime of Abraham, it gave them a sign of circumcision. It era was nga outside. bw'okomola oba mutukuvu. And when you're circumcised, you're holy. ate mu Mosaic Covenant n'abawa akabonero ka sabbiiti. And in the Mosaic Covenant, it gave them the Sabbath bw'okuuma covenant. sabbiiti ng'oli mutukuvu. When you keep the Sabbath, then you're holy. ate ku mulembe gwa Nuuwa Nuiki Covenant n'abawa akabonero ka musoke. And in the generation of Noah, it gave them the sign of a rainbow. bw'okutegeera nti oteredde bulungi ng'otunula waggulu. To know that you're right with God, you just look up. ate mu endagaano zonna zaali za kungulu awo wonna. All the covenants were outward. naye kuno endagaano empya But in the New Testament, baayita abantu be. the people he calls his be people balina era akabonero ke naye bo endagaano empya ya mwoyo. are those with his sign or seal and his endagaano empya spiritual. ya munda. The New Testament is inner. kati abantu be abakeberera wa? So where does he examine his people from? kati tabakeberera kabonero konna kakungulu. He doesn't examine them using the outward signs. abakebera ng'akozesa obulamu obulala obw'omunda akebera emitima gyabwe. He checks their inner life, their hearts. interest ye kati ku luno mwene endagaano empya akebera emitima. His interest in the New Testament is to check the heart. Zabbuli eya 5 mu layini ey'omukaaga Psalms 51 line bayibuli 6. etulaga The Bible shows nti us katonda akebera mitima. that God checks the hearts. ayagala bintu bya mutima. He likes things of the heart. ate Yeremiya 17:9 In Jeremiah 17:9, katonda akebera mutima. God examines the naye heart. kansooke luno olwa Zabbuli Let me first begin agambye with this behold one. you desire truth in the inner being. Nti laba ggwe oyagala eby'omunda eby'amazima. Make me therefore to know wisdom in my inmost part or heart. N'olwekyo mmanyisa amagezi mu bitundu byange eby'omunda. ekyo kitegeeza It means awo wonna wonna kati interests zivudde mu ndagaano enkadde zikyuka kati. that his interests are changing from the Old Testament, they're changing. oyinza okuŋŋamba nti naye Zabbuli nga ya ndagaano nkadde nedda you are wrong. You could tell me that Psalms is of the Old Testament oli mukyamu. Zabbuli si ndagaano nze gye nsomye. Psalms is not a covenant.
nolwekyo tuyinza gaa nti zabbuli ndagaano nkadde. So we cannot say it's an Old Testament. Naye alaze interest nga ku mulundi guno atandise kwagala bya munda. But it's showing interest that this time round it says the inner Kati mu life. ndagaano empya And in the New baki Testament, baayita abantu be. who are these that he calls Tusobole his okweyazika people? olunyiriri olwo. Let us first get this verse. Baayita abantu The be people he calls be his bano. own are these ones. Yokaana essula ey'ekkumi John 10, layini ey'omunaana. line 8. Kati bano baayita abantu be. These are the people he calls his own. Agambye all others who came as such before me are thieves and robbers, but the true sheep did not listen to and obey them. Genda ku lw'omwenda. I am the door. Anyone who enters in through me will be saved, will live. He will come in and will go out freely and will find pasture. And the thief comes only in order to steal and kill and destroy. I come that they may have and enjoy life and have it in abundance to the full till it overflows. 11. I am the good shepherd. The good shepherd risks and lays down his own life for the sheep. 12. But the hired servant, he who merely serves for wages, who is neither a shepherd nor the owner of the sheep, when he sees the wolf coming, deserts the flock and runs away. And the wolf chases and snatches them and scatters the flock. 13. Now the hireling flees because he merely serves for wages and is not himself concerned about the sheep. He cares nothing for them. Kati olw'ekkumi nalwo lutuukeko tulumale. I am the good shepherd and I know and recognize my own, and my own olwo lwe nadde nsinga okwagala, and my own know and recognize me. I am the good shepherd, vunula olusungu lwokka, Nze omusumba omulungi. and I know Era mmanyi. and recognize Era ntegeera ddala my sheep. endiga zange. Agambye nze musumba omulungi Is I said I'm the good shepherd amanye endiga ze. and I know my sheep. Njagala amplified Bible yokka. Agambye I'm the good shepherd Nze musumba omulungi. and I know Era mmanyi. and Era recognize ntegeera my own, abange. and my own Era abange know bamanyi. and recognize Era me. bantegeera. 15 twogera ku bantu ba Mukama. 15, we are talking about the people of God. Even as truly as the Father knows me, Nti nga kitange bwantegeera. and I also know the Father, Era nange mutegeera. I am giving my very own Era nange neewaayo. life and laying it down on behalf of the sheep. Mpaayo obulamu bwange ku lw'endiga zange. And I have other sheep beside these that are not of this fold, and I must bring and impel those also, and they will listen to my voice and heed my call, and so they will become one flock and one shepherd. For this reason the Father loves me, because I lay down my own. Kakati ddayo ku lw'omusanvu. Let us go to verse 7. Ndi ku Yokaana essula ey'ekkumi. John 10 verse 7. Abatamanyira bya kusomaasoma kino kiyinza okutawaanyaamu, naye katusomemu katono. So Jesus said again, I assure you most solemnly, I tell you that I myself, I am the door of the sheep. Kakati ayogera nga ye mulyango gw'endiga, byonna nga byetolera ku ye, naye atuuka mu maaso n'agamba, endiga ezange zimmanye eddoboozi. He speaks as the door for the sheep, but in front there he says, my sheep know my voice. Endiga ezange zimmanyi, My sheep know me, nange and nzimanyi. I also know them. Ziba zimmanye eddoboozi, They know my voice. ziwulira eddoboozi They lyange. hear my voice. Era eddoboozi eryo tulifuna tutya? And how do we get that Ffe voice? tukwalifayinga okuba abantu be, For us to qualify to be his people. abassaako omusingo ogw'omunda.
those he focuses on the omusingo inner guno man. ogw'omunda Those who focus on the oguli mu inner life. Bekolinso ekyokubiri essuula esooka layini ya 21. In 2 Corinthians 2 verse 21. Essuula eyo nkulu nnyo okutegeera ku musingo ogwo gwatusaako. 2 Corinthians 2 verse 21. Mulina okunyumirwa Bayibuli. You have to enjoy the Bible. Bakolinso ekyokubiri essuula esooka 2 Corinthians chapter 1. Essuula esooka Chapter 1. Bakolinso ekyokubiri essuula esooka layini tugenda kuva 21. But it is good who confirms and makes us steadfast and establishes us in joint fellowship with you in Christ, and has consecrated and anointed us, enduing us with the gifts of the Holy Spirit. Olwabiri lugamba, he has also appropriated and acknowledged us as his. Era atukakasizza ddala nti nno tuli babe. Ndikano kokakagamba, if my people. I'm on that section that says njagala ffenna tucekinge tuli baani, tucekinge sense of ownership eri awo mu bbanga, twebuuze tuli baani. I want us to examine the sense of ownership. Who are we? If my people Nti abantu bange who are called by my name, abatumiddwa ndi erinnya ku kano kapati lyange. akagamba if my people. I'm still on that part nti abantu Ndi bange. ku nsonga eyeebuuza oli muntu we, And that question asking, are you his oba own? otuula butuuzi mu bantu be, Or you just sit among his oba people? otambulira wamu n'abantu Or you be, just walk together with his people? oba Or musharinga platform emu you n'abantu just share be, the platform with his people? oli muntu we. Are you his own? Kakati paati eno eyabiri Bakolinso ekyokubiri emu 22 And in 2 Corinthians 1:22, agambye putting his seal upon us and giving us his Holy Spirit in our hearts as the security deposit and guarantee of fulfillment of his promise. nti ng'ataddeko akabonero ke n'atuwa omusingo gw'Omwoyo Omutukuvu. Ababe His own, abassaako omusingo, he puts on them a nga seal. bw'ogenda mu dduuka n'osasula ku firiigi, Just you go to a shop and pay part of the money for zonna fridge. zibaamu mu dduuka naye etaliiye. Zino eno gye basasuddeko bagitekako solid. All things are there in the shop, but the one you've paid partially, they say, etundiddwa. Buli w'osasulako ku firiigi nga mu dduuka lya firiigi, shopkeeper aba alabira ddala ng'eyo bagitutte. Whenever you pay some portion in a fridge, fridge shop, they see Bwe it has tu- already been taken. bwe tugenda mu bondi ogula emmotoka, When you got the bond to buy a car, osangako emmotoka ezimu nga bawandiseeko solid. you find some vehicles that have written on them, bazitunze. Ate tobuuza lwaki zikyali mu bondi. And then you don't ask why they're still in the bond. Nannyini bondi ye abaaweya nti yazitunze, neyaziguze abaaweya nti yazitunze. Emmotoka zino zinaazo ne bwe ziba teziri aweya nti bannaffe oli zo ziraba muli wamu, zirabanga nammwe ababonerabonera ku platform emu, naye wakati mu mmotoka mulimu ezitali za bondi eyo. Yesu kyagamba mmwe temuli bansi, That's why Jesus says you are not of the world, naye ate nga tuli mu nsi. but yet we are in the world. Ye Yokaana 17. That is John Kati 17. olw'okuba tetuli So bansi because we are not of the ate nga world, tuli mu nsi, and yet we are in the kye world, kitufuula abatali bansi. what makes us not be of the Because world? of the deposit, Olw'ensi gwe because of the yateekako, guarantee, olw'omusingo gwe bateekako, because of that security. olwa security eyo gye tuliko. Ensi erina tulabako akapande akagamba that one is solid. Oyo takyali wano, tolamuza, tokwatako, tomukwatako. Sitaani nga takyatulamuza, nga tetuli bansi. The world ought to see a seal on us, a signpost that Abo shows that bayita you're not abantu of the be. world. That's what he calls his Tosobola people. kubeera muntu You we cannot be his nga own people tolujjulanga Mwoyo Mutukuvu. when you've never been filled with the Holy Ekkanisa Spirit. ziyayanire Omwoyo Mutukuvu. The church, let us yearn for the Holy Twongere Spirit. ku pulogulaamu z'Omwoyo Mutukuvu. Let us increase on the programs of the Holy Spirit. Yengeri yokka etule tubeera abantu That's be. the only way we become his Omusingo own. gwokka okukakasa nti oli muntu we Mwoyo Mutukuvu. That's the only seal, the only assurance to show that you're his Befeso own. 13 Ephesians 1:13. Bayibuli etugamba The Bible tells nti oyo us ye siiru. that that's the seal. Ke kabonero. Ke kabonero kaffe
He's our seal. Yebefeso 1:13. That's Ephesians In 1. him we also have heard the word of truth, the glad tidings, the gospel of the salvation, and have believed in and adhered to and relied on him, were stamped with the seal of the long promised Holy Spirit. Nti twateekebwako akabonero k'omwoyo omutukuvu eyasuubizibwa edda. Mulimu ebigambo bye tulina okuwulira casually nga some stories ze nasoose naye ne mubaamu n'ebintu by'olina tupateeke obeere ng'okubako ky'okunukkiriza There are some things you have to partake boldly and have them oleme kunnyogoga. so that you don't become cold. Kati oyo gwe musingo ke kabonero ono agiyise na stamp ebibyo obikubako stamp. That's the seal, the security, the stamp put on your things. Waliwo ekibba bitabo ekyakwata ennyo mu masomero ne batandika okwaza amasomero aga private nga bakwata n'ebitabo ebibba ebya gavumenti nga mulimu stamp ya gavumenti, property of the government, not for sale, nga essomero balikwata mumala kuliwa. There is a time private schools used to sell government books, so they used to go and examine and check those schools that have those books. Naye nga bakebera stamp. But they were checking for the stamp. Befeso n'agamba eyo ye stamp. And Ephesians tell you, Kintu akekabonero. kyangu nnyo kebera. Do I have a stamp? It is very easy to check nina stamp nakabonero Singa ne ako. mu kusaba kwaffe n'okusiiba kwaffe tulina ebintu bye tuyaayaanira ng'ekimu ku byo, Father, I need to be sure whether I have the stamp, whether I am sealed, whose sheep I am I, ndi ndiga yaani. Ne mu kusaba kwaffe twandiba twetaaga okudda mu maaso ga Mukama tumugambe Mukama njagala kumanya ndi ddiga yaani nina akabonero k'omwoyo omutukuvu. Ogambye endiga ezange zimmanye eddoboozi nze atawulira ddoboozi lyo nga siwulira omwoyo ng'ayogera mba ndiga yaani. Then you say that your sheep hear your voice, but me, whose sheep am I who doesn't hear your voice? Biri emirundi ebiri Katonda okuyita omuntu we naawe okwesiba Katonda n'ogaba Katonda wo ebyo byawukanira ddala. It's two way, either God to call you his own or you say God is my own. Gw'olisoma Isaaya 63 okuva ku lugiyo olw'ekkumi olibiraba nga bagamba ssebo gwe kitaffe newankubadde nga Ibulayimu tatumanyi naye gwe kitaffe n'olwekyo munnange nga tetukulaba nga bayaayaana ekyo kirala. Osobola okugamba nti nze obulokole yenzikiriza yange naye ng'obulokole tebukukkirizangako. Osobola n'abamu be mulangirira nti bagudde tebalinnyangako ku levo bwe bawanuka kugwa. Even some people you think they've been saved and they've backslidden, they have never mounted to a level of backsliding. Isaaya 63:10 agamba but they rebelled and grieved his Holy Spirit. KJV agamba they vexed his spirit. Therefore he turned to become and therefore he was turned to be their enemy and he fought against them. Gwe jjawo bujja mwoyo omutukuvu bw'oti. Just take away the Holy Spirit. Ekiddako entalo tezibula mu society What bw'etyo. comes next, battles will always be in that Noonyanga buli society. society erimu entalo. Just look for society that has battles. Noonyanga ekkanisa erimu entalo. A church that has wrangles. Tobuuzanga Don't just ask. nti mwajjula omwoyo omutukuvu. Were you filled with the Holy Obagambanga Spirit? You just tell mujjule them, omwoyo be omutukuvu. filled with the Holy Anti Spirit. Yakobo agamba Because James essula says, ey'okuna chapter 4, layini okuva ku esooka. from line 1. Bana abatagala Bayibuli leero lubasazi nze ndi wa Bayibuli leero nazze kusomesa kati. Yakobo nnya olunyiriri olusooka James 4 verse 1. Bayibuli The etugamba Bible tells us, nti from whence mwana gwani yagayo kumpa King James saagala luzungu nze lutakola mu society mbu from whence thou hast cast forth what leads to strife, kye kireetera entalo oba okulwana. discord, enjawukana. Discord kati vunula luzungu lwange. Discord, Enjawukana okwawukana, and feuds, n'okulwanagana. kulwanagana okwenkwe okweryamu enkwe, and how do conflicts, Era n'obutakwatagana. quarrels Ennyongo and fightings n'okulwanagana originate bivaawa among mu mmwe. you? Bivaawa mu mmwe. Do they not arise from your sensual desires that are ever warring in your bodily members? Ng'alinga agamba tebiva mu eryembala enkadde olwo mbalaga akagambo if my people
people. Here I'm showing you the word nti abantu bange entalo tezima mummwe mu kwegombako emitima gyammwe. Nze saagala bwematiza kubanga nabagamba life is a one stage play, no rehearsals. Buli kyokola oba okikola temuli round about. Ketufa ne tuva wano nga waliwo ebitateredde teriyo puligatori abalokole mu kitegeere. Tuli ku final ate ye rehearsal ye final staging ate buli kyokola kyonna fayiro eba erumye. Era nze kyenjogera mwe ne munkwata bubi nti nze bwe nfanga tokubanga bandi tozinanga tokumbanga. Lwaki ngenza ate wali mowa critical awali entiisa ngenda ku bibuuzo bampise ku interview gwe amazina ogajja wanze nga ngenze ku interview. Don't be content with this life because our life that we live is a rehearsal, because once it ends we are going to interview before the Lord. Waliwo olaba beekizamina bwe bajja nga bano abakebera time nga mubadde mu kibuuzo tutya akagambo pennies down okwo kwe kufa wano mu duniya. Bwe bagambira pennies down sentence naddala strict institutions nga bolaba Makerere baga pennies down nalaba nga bayusa n'empapula n'osigala ng'owandika chwa. Mbadde nkugamba akagambo pens down. I was telling you that word of pens down. Pen must take a one. Bwe bagambira pens down. When they tell you pen must take a one. Abasinga naddala abawandiika empola. Most of those who write slowly. Tuba tetunnamala. We be when we are not done. Sentences ezimu oba ogitwala bwakati mu kkubo wandiika. And some sentences are always in the middle. Ne bakugamba nti pens down. And they tell you kalamu must take a one. Kati banno be muli nabo mu examination room. So those you're with in the examination room. Tebasobola kumanya oba obadde omaliriza. They cannot know whether you were done or not. Omuntu yenna bw'afa mpa Katonda ekitiibwa nti afudde abadde mu Kristo. Naye we bagambidde pens down. Simanyi oba aba amazeeyo ddala ennamba egenda omuweesa max eziyitawo awo tusigala tetumanyi. Kati waliyo olunaku lwe bayita judgment day. There is a day called judgment day. Terubaawo lw'ofudde. It doesn't happen when you die. Waliwo olunaku ate lwe tugenda okubeera assembled. There is a time you're going to be assembled. Nga tewaliwo revision. When there is no revision. Nga tewaliwo kubutereeza byasoba. There is no making right the wrong things. Kati mmwe buli kiseera muba muntegeera bubi buli koyogerako owulidde mu kifo ky'okutereeza buli muntu amaze okudduka olugendo lwe. Muzeeyi for example yawummudde yadduseyo byadduse tulindirira bulindiriza ebiriddako. Kaye kati mmwe tubawa collection ate muddamu kunoonya disensi y'abantu ensi ebawaane amafu bamwogerako amafu omulamu asinga omufu. Kati mmwe mbalabula mubeeko kye mutegeera bubi buli kintu mukivunula bubi. Mugaa kati ekitegeeza obudde bwakonye ku bbandi bwe bajja kubabula olumwa muve ku by'okugira twetereze bwetereeza. Tutereeze nkugamba waliyo ekiddako kya judgment day. Therefore mu malaame gammwe mugyeemu okucakala. Mujjeemu mbumbwe muba mufudde babatambuze ng'omulambo bagwetisse nga bakuba bbandi nga bajaguza ki. I mean owangudde ki? Pens down. Tetumanyi nakyo gwet mwe abatagenda mu ssomero sibaduulira naye kambabuulire akagambo pens down kakanga abayizi abagezi. Ekizamina buli wajja n'agamba 30 minutes owulira peni nga zigwa oloofa owulirayo ebigwa oba seeti owulira empapula amaloboozi nga gawambye olwo chwa. Lwaki baba bamanyi ayagala akoleyo ennamba ya max enyingi atandika okupanga okulaba nga afunayo max. When they come to one in the examination room, there is always that fear that you have because you have little time remaining. Newe mutave mu ludiini okuyigira ku collections n'okukola nga collections erife eri abatemye nga mubuuza bamwogerako abamufu kwedda ku mufu eyama by'omufu
ogenda kufiiraawo mu bizibu by'otamanyi mu mbeera. Learn. Omuntu omugezi, wise people learn from the mistakes of others. Abantu abagezi bayigira ku nsobi z'abantu The abalala. fools learn on themselves. Bayigira ku bo ng'ekintu kimaze mukuba naga luli ekintu kyabbiraawo sikyaddamu kuyita mu dark corners. The fools learn from themselves. Ndi kantu kamu, if my people. I'm only on one part nti abantu bange. Tukwekebere oba tuli babe wajjaka kutyemulira wali bagambe deno Musa yali takimanyi. Musa yaveena akola emirimu n'amaanyi amanyi tayina nsobi naye nze mbabuulira. But I'm telling you, Wadde kyandagaano nkadde naye nze kimpa amagezi. however much of the Old Testament gives me wisdom. Musa Katonda yakamutyemulira n'amugamba genda mu nsi nsuubize. God told Moses, you're not going to the promised land. Naye genda okuutire Yoswa abagenda okgenda. But you go and tell Joshua who is going to go. Ne bakamutemera naga why? And he said, why? Wayogera bubi You spoke ku mazzi badly g'e Meriba. about the wells of Jeriba. N'otampa kitiibwa mu maaso g'abantu. And you didn't honor me before my people. Genda. You're not going to the promised land. Era yanguwa nkuwa bino obugendo obimaleyo obuulire Yoswa obakuutire bo bali abagenda engeri gye bagenda okwekuuma mbawa amateeka amalala agagenda bakuumira mu nsi gwe genda. Era bw'omala okusomesa genda osomesa okomewo nkutte. And hurry, go and teach them the laws that are going to take them from the promised land. And after you come back, then I kill you. Musa Moses, ne yeegayirira he beseeched. n'agamba naye Katonda kyatanudde okulaga abantu be ebyamagero nga byondaze ko ye bikumale. He said, N'agamba God, nkwegayiridde nsomoke nange ndabe ku nsi ey'ennungi. N'amugamba tojjamu n'okukyogerako. Pens down. he beseeched God, but God was telling him, pens down, you're not going to the promised land. Pens down. You're not going to the promised land. Musa n'agenda ng'agamba oba bwe naagonda ne mbabuulira obulungi n'asanga yezzeemu. Laazima bwe yatuukayo ebyo nno biri mu kuva manya mu kitabo kya Deuteronomy chapter 3 okuva ku verse 21 ne chapter 4 from verse 21. Ojja kusomawo story we ojja coordinatingira obulungi. Ekyamateeka olwokubiri 34. Bwe yatuukayo When he reached there, n'abannyonnyola and he explained to mugenda them, mmwe mu nsi you're ensuubize going to the promised ng'alinga land, agamba mmwe mwesiimye. as if he was bidding farewell to them. N'abagamba And he said, nti mmwe mwesiimye you're lucky, naye bwe mutuukanga mu nsi ensuubize but when you reach the promised mwekuumenga land, amateeka ge. always guard of the laws of God. Muli ne babanga abamubuuza And as if they were inquiring from gwe him, togenda. aren't you going with us? N'agamba Mukama yanyiigira ku lwammwe. And he said, God got angry for me because of you. N'alayira And he saw nze obutagenda mu nsi nsuubize for me not to go to naye the nga promised yanyiigira ku land. lwammwe. But he was angry Mmwe because of you. mwannyonoonesa. You're the one that made me wrong. Abantu be batwonoonesa. These people that make us transgress, Bantu be batusaakiriza. they make us transgress. Bayinza either okusaakiriza okuwa comments ezikusussa ky'oli oba okutakulaatekula okulaba nga teweeyongerayo kukukolako constant criticisms obanga bakuteeka mu jiribwa mpaka bwe zivaako ne zikuba n'obambalira. They can praise you over your own self, or they make contradictions and criticize you. Nagambye Deuteronomy 3:21 ne Deuteronomy 4:21 ezo z'oba owandiika ojja kusomawo. Ekyamateeka olwokubiri 3:21 n'ekyamateeka olwokubiri 4:21. So basebo ne bannyabo osome ng'okkirirawo wansi You will read downwards. ojja kulaba story eno. You will see that But story. Moses was taken by surprise. Nti Moses n'ataalwa nga tamanyi. Era musajja watu bamala okwogera ne bandi mugamba bawandyegayiridde n'agamba yalayira
yalayira n'agamba siddamu nakukyogerako sikyogerako yalayira yeerayirira naye mmwe mwesiimye abagenda bwe mutuukayo tyemwekuume nnyo amateeka ge ng'alinga abagamba omusajja mukambwe ebintu nze nali sibisuubira bwe nti ani yakolerera obununuzi bw'abaana ba Isirayiri nga Musa? Who worked for the redemption of the children of Israel like Moses? Ani yewaayo obulamu okwenkana awo nga Musa? Who gave in his life like Moses? Myaka anaali malungu ategana n'abantu akola ki? Akantu katono nnyo. 40 years in the desert, he was struggling with people, but only a small thing. Ne yeewaayo ku lw'abantu amazzi ge yawudde, amazzi gakize n'asaba basangulwe mu kitabo. Lumu yayogeranga n'ayatula n'akamwa ke ku lw'abantu. Even used to confess before God because of the people. N'agamba bw'oba obakuba, And he would say, if you're striking them, nsangula mu kitabo kyo. erase me from your book of life. Nsangulamu. Erase me, God. Gwate tunaatuusa ki? And how far shall I go? Katonda n'asooka alaaza kolo teyasangula n'agamba nsobola nze omusanguliramu awo yeeyita ki? N'atamukuba. And God didn't erase N'asonyiwa mu him. baasonyiye. And he forgave his people. He didn't strike them. Omuntu eyeewaayo bw'atyo. Someone who gives him themselves like that. Kati amampaati nze kyeŋŋamba abasumba muve mu byamampaati. That's why. Let us be low. Katukakane tubeere bakakamu ng'abasumba. We are going into the life that we are anticipating, we are imagining. Tetumanyi omusango bwe gugenda kutambula, tetumanyi byagenda kubuuza. Katonda azza concentratinga ku buntu obutono ennyo okuviira ddala ku lubereberye, ekyokulabira ku lubereberye 3:6 n'alemera ku kibala. Ensi yonna yonna n'ekyankalana ombu omuntu yalidde ekibala. Katonda azza alemera ku buntu bwe butyo. Akani ne bakuba family yonna yonna ne bagizikiriza mbu yalyanze akantu n'akateeka mu kooti. Can you imagine? Mu Yoswa esula ey'omusanvu yonna Akani ne bamutta ne family y'obwana ne babukima ku masomero nga Katonda ajja concentratinga ku buntu obufaana bwe butyo. Hananiya ne Safira ne batolako butoozi ku kibanja kyabwe kye batunze. Genuinely, sincerely, ekibanja kyonna bakuwadde naye ne bagulako bambi oluusi na mudalizo, oluusi na kasooda, olwo nno sibabuulira bino musalire Katonda omusango mukomplayinge naye bwe muba musobola, bwe muba temusobola mumute mugende muli ensi. I'm telling you to comply with God. If not, just go and consume the world. Ndi kagambo kamu, if my people. I'm on one word nti abantu bange. Kubanga bwe tugenda mu kusaba Sitaani atunaanula n'atukwataganya ebintu ebingi ennyo n'oyogera ku buli kimu. Nsabira jjajja we Kabulanemu, nsabira gundi eyeetuga, nsabira baana balala, n'osabirako ku bafu, n'osabira Abakatuliki, n'osabira bigundi, n'okusabira eggwanga, tusabira eggwanga, abange tusabira eggwanga. You lose concentration. Osabira eggwanga, you don't qualify. Eggwanga rivers zaalyo zikyalimu. Lake Victoria is ever full. Rivers tewali gwazika wadde ogwajjula. Uganda is still fertile. Buli kintu kyonna kirungi. Season is nungi. Buli kintu kyonna kitambula bulungi. We are the sinners. We people who are in Uganda. The problem is not the nation. Kubanga bwe bayita okusabira eggwanga, omusamize n'agenda, Omukatuliki n'agenda, Omuprotestant n'agenda, Omulokole n'agenda. Kati who is a sinner? Ani mwonoonyi kuffe. Musabira ggwanga, ettaka, musabira ki? Ceremonial things. We are tired of ceremonial things. Tukooye ebintu eby'emikolo. Ffe tulina okwekebera twebuuze, are we his people? We have to examine ourselves oba tuli bantu be. Ibulayimu yagenda abuuza bamalayika ng'agamba, my Lord, bwe munaabaamu 5 munaasonyiwa Sodoma? Abraham asked the angels if there are 50 sinners, if there are 50 righteous people who destroy Sodom. Malayika n'agamba ngenda kukisonyiwa. And the angel said, I'm going to forgive Because of the 50. olw'abantu ate n'abatukuvu. Kati oba buli ddiini yagenda ekkololo ne mugenda okusabira eggwanga nga muliwo nga 3. If every religion goes to Kololo to pray for the nation when you mutukolere ekintu kimu mukyukire ekkololo. Katonda asonyiwe Uganda kubanga yagamba 5 Sodoma endi y'ebisiyaga ng'erya bisiyaga purely. 5 agenda basonyiwa nga yeeyamye. Only if he finds his own people, 50 of them, he was going to forgive 50. Kati ate bagenza about 200 kusabira ggwanga. Tukyayagala bya kiyayi
mmwe musooke mukyuke nga temunasabira ggwanga. You don't qualify. Us as people who are praying for the nation, let us first change before we qualify to pray for the nation. Kubanga obulyake bukyali mu bannaddiini, obulyake buli makanisa, obunafusi buli makanisa, oyogera kino bakivunula bulala, oyogera kiri bagamba tubeerabeerawo ne tumubeera mugasi yoyo, buli omu anoonya survival za families ze, bwe bintu byona buli kintu byonna biba selfish bibeeraawo tebyogerekako. Kakati awo muliba mugenda mu maaso mutya. We have a lot of hypocrisy, bribery, corruption in our churches. How shall we go on as a church when such things are still in our places? If my people, Abantu bange, if my people, abantu bange, ababi, his own people. nga si byakwesooka, Yesu ndiwuwo nzenna. Gw'osobola omwewa Not just giving in yourself to n'atakwewa. God. Wano waliwo omuwala bamuyita Grace ku church. Grace yanneewa yenna nengamba Bishop, kati Bishop, we are friends living apart from living these recent diversions. I mean byetwawukanyeko mu byetukkiriza ebimu, ekyo si kyama. Era waliwo abalala abagamba yogedde ebyama bya kanisa terina kuba na byama. The church must be open and clear. Kati ekyo si kyama. Waliwo bye nayigiriza ebitafaanagana na bibye bibiri bisatu butuuza bitono nnyo nga tebitwawula. We know how to live in diversity and in unity. Toyinza bumalawo obwo obuntu. Watawukanamu ekyo tuba twawukana mu mawanga, tuba twawukanya mu nnimi, tuba twawukana mu ndowooza. Nze sibirivingira nnyo mu kubuulira local people in English. Kati ekyo ate abalala balaba ndi local nnyo, siina na future. Kakati ebyo ndowooza enzikiriza mu kuzaala extensively, nkirabamu n'ekitiibwa kirala. Kati ate abalala balaba ndi civilized man, agamba ono bushman. Kakati ebyo toyinza bimalawo, ebyo ne Yokaana baabaako nabyo ne Kristo. Yagweyo batulinde mulala. Kalabe tebipande. Kale he was my friend. Nga waliwo ffe bwe twogera ebirala ebisukka ku by'obuweereza nga tulina ebyaffe ebirala. Bishop yali mukwano gwange nga twogera ebintu ebirala that surpasses ministry. Kale tulina bye twanyumyanga bingi. So we used to converse a lot. Ne byampangamu amagezi ebibule muganzi ate ekyo nze sikitegeera bwe nti, nze nkitegeera bwe nti. And he would give me cancer and I would tell them, I understand it like this. Okay, kale kanzireyo nemaate kuleeta birala kukozinga gundi zammwe. Naye njagala kugamba nti ku Grace kakati ne munyonyolamu ku Grace ne munyumiza Grace. So I narrated to Bishop about grace. Grace tuba tunyumya ne Bishop n'asooka n'aseka n'agamba nti what? Ne mugamba Grace yanneesoose nga naye amanyi ndi mu courtship ngenda kuwasa divine. Ko ye tekisoboka. Konze nja kuddira. Kati neyeewuunya n'amugobereza amaaso. Kati ne bayingira mu kasenge ako. N'omuwala omu ndowooza yali sekuritale kwa Mweze Mulinde kati ebbanga ku trumpet awo. Ne bayingira omwo. Ne bayingira ennaku 7 ez'okusiiba. Nga bo bagamba mukazi wa mukuye. Era nga yeeyanjudde era ng'agamba ye Mrs. Mukuye. Kati nali mwavu nga n'obubi era nga bondaba. Bwe neetunuulira ebyange sitera kwefaako nnyo kwetyoninga. Naye nga omwana yanneewadde. Nga yanneewadde. Kwe kaakayimba kali tekannajja naye ke yaliyimbye. Geraldine ndiwo nzenna uwo. Abalenzi abannoonya kati bambulwe. Ngenda kwekweka mu ggwe wenna. Naye nze nga sirina interest n'akamu. First of all nze nalinga musabira yajja aliko emizimu ng'alinnya n'emuti ku ddakiika 5.
engeri gye namusabira physically namusabiranga mpaka bwe yasumulukuka n'azaala ekintu ekiringa omwana naye nga congealed blood nkongolo nempita ba Asha mujje munyambe ne bamukolako ng'omuntu azaala kati ebyo byokka bye nalaba nembeera nabyo naye nga siyinza nga nyina n'ekirowoozo ekigamba Mukama n'angamba wasa Grace nyinza okugwa nemugala twawukanemu ekiseera akati ate ye nga neewadde yenna n'atuuka ne ku ddaala muzeeyi bwe baamugamba nti basiiba 7 ne mugamba muzeeyi bayinza okunsibira n'enfa genda owulize Sala ze basaba nga tubyogeramu n'agamba ayishuwa n'agamba balalu n'asooka akigumikiriza yalina ekisa ekyamwebwa tapapira bintu asooka n'abiraaza nnyo era we yatuyitanga ng'ojja n'entiisa nnene kubanga okimanya abakwapa irinze bingi akati Grace n'atuuka ku level ejja ewange nga ku luno yeetegese bulungi whereby nga n'engoye ezimu tazireeteddeemu ekyo njagadde kibeere nga kinyuma gye muli naye nga kyo kitegedde okujja omuntu nga yeetegese okwewa yenna nanyiyonyola Mukama byazza mugamba biki tutudde mu nju yange nagenda okudda nga bamuguliddewo sisita wange yamugulidde ye ne yeetambulira nga agamba ye sisita alowooza babandoza leero naye bambi yeevuddemu naye n'alonda kambawe ekyeyaganya omuwala ngambuulira tudde mu ntebe awo agati ne mugamba Grace njagala kusabira oliko ekizibu nze gwe sigamba nkowadde okubigula ebbeere wadde ki oliko kizibu tanti nze Mukama yaŋŋamba era nze kakati nsabira mpozi nsumulula bwe namusabira Sala ng'egamba mukutulako omuzimu ogw'obwenzi mumenya yawulira Sala ekwata walala n'awanika amagulu mu ntebe ng'asambagala aliko omuzimu engoye zigenda okudda waggulu ng'engoye obugoye obutini obumu teyabuleese nalina omuze gw'okusaba nga ntunula nagamba bwa nenfuluma deliverance saagimaliriza naleka asambagala ennyumba n'engivaamu kati nentambula nenzija nekubira Bishop nga nseka mugamba oliwa nkanyumize najja bwe yajja netusiikana ku kyaki nemunyumiza sitole n'asekera mu office kyavaga naye ebyokuseka bivudde ku bbali baliko ekirala bajja kusuula tubalumbe ngenda balumbagana n'abayita ne bakakasa mu maaso ge ne balayira ne bagamba toyina nakyo oyinza kukyusa Mukama ayogedde ate musumba gwana ko ye bwe kiti mbatadde ngenda bateera mu kisibo yayinawo n'akalabake kana akatuuti nga kazibu nnyo akati kyatuuka mu kyaki n'agamba mukuyeyimuka kati abamu mwabali eyo jagamba ebyama by'ekkanisa bino si byama biri ku record. It was open and clear. Biri ku mikutu biri ne ku videos osobola zino. Akati nenyimuka Grace yimuka n'omuwala oyo Yesu genda mwogerako kubanga yewe ali mu kifo kyavunanyizibwa nyinza omuttira kaliya ye. Akati ne babagamba muzeyi n'agamba abo ababiri besiba ku mwana oyo. By that time nali yanga nga sisubira ndimira n'akalefu n'abagamba mujje wano mwenenye oba si kyo mufulume ekkanisa. Grace yagaana n'afuluma ne bafuluma ne bagenda naye nga gwe beewadde bambi bawaddeyo obulamu naye nga tabaliiko. Kati kyekiri osobola okugamba nti nze omulokole wa Yesu ne weyita mwannyina wa Yesu, daughter of Jesus. Mwetaddeko obunyanze mbulaba ku Facebook, the secret friend of Jesus. Simanyi waliwo yagamba the one whom Jesus whispered to. Balina obugambo bwe batadde ku gundi zaabwe ku timeline zaabwe naye biisesa nga bo balina imaginations ze beekolako okuwulira nga abakatonda. Nabagamba osobola wamma kati maliriza ekyo kyokoze gwomanyi gwe 15,000
nkubuulira waliwo we twagendanga mu firimu n'ogenda n'olaba Swazi, firimu ya Swazi, n'ovaayo kiro 8 olwo tuva mu Local View Theatre n'ojja ng'otambula ng'owulira nga asobola okumenya omupoliisi oba omuntu yenna akukwatako ng'owulira nga kamenyo yennyini nga imagination owulira nga ekufudde Swazi. Era twajjanga tuzimba ne Jimmy akola mu State Council nga tujja tujjudde ekkubo nga tutambula tukola tuti ngezo tweŋŋange. Lwaki tuva kulaba Schwarzenegger? Twafuuse dda Schwarzenegger. Era bwe twabanga tuva kulaba bajeetirye firimu za kungufu, nze nalabanga firimu okuva ku makya obudde ne buziba, waliwo lwe nafulumanga emisana ng'era ndabanga obuzibye ndaba firimu. Naye bwe nabanga nva kulaba oba jeetiri nga buli ekinkanga ngira nga mpuliranga jeetiri yennyini. Naye wabangawo ebiseera ebyali yalite Local Defense nekwata nekuba nekugonza n'otuula wansi lwojjukira nti obadde jeetiri. Imagination yesookayo. Kakati tuve ku bulokozi bwa imagination tudde mu reality. Challenge ezirumba omulokole zo tezeefuula bwefuuzi challenge ezi. Kati ate bwe zikusanga mulokole nga gwe weefudde bwefuuzi mulokole tosobola kuyimirira. Kyova olaba ebintu ebitujjira mu maanyi nga birumbye mulokole bigenda okukwatamu nga si mulokole. Negamba twamusidde bwereere n'okumutta nti abadde waffe, twamutugidde bwereere, twamutulugunyiriza bwereere, twamukoledde bwetu bwereere, twabadde tukutuka naye bwereere, tegwe twasudde twamusanze era tagudde. Twamusanze ku ttaka tetwabudde na kigwo, tetwalusanze resistance. Ebintu bwe bityo ebyo ebintu bibaamu. Sitaani n'akizuula oluvannyuma yagamba nkubye wange ate. Ng'Abasiraamu ku Yidi, Omusiraamu yabba mu Kampala juzi, Omusiraamu yakwata baba bava okusaala, Musiraamu munnaabwe yali ayambadde engoye za bulijjo jjiini n'abaako gwasikako essimu ku Yidi. Abasiraamu ne bamutaayiza ne bamukuba ne batandika okugamba nti mu bikuba ebikafiiri byagala kutta mukolo. Wallahi ku mukolo gwa Yidi entukuvu eyenkanidde wano bakafiiri be baagala okutta mukafiiri nti tumutte bayiya bamwoke. Mukafiiri mwoke omukafiiri, tewaba musango okutta omukafiiri oba toyonoonye. Baba kyaleekaana. Omusajja omu n'agamba ndaba musiraamu munnammwe nga tasobola kuba musiraamu, siraamu tayinza kubba ku Yidi. Ne bamwambula, bagenda omwambula nga baamala mukuba n'atuuka nga ku pointi ey'okufa. Ne bamwambula engoye, bagenda omwambula engoye nga musiraamu. Ebiseera ebyo komolanga nammwe temunnakwetabamu nga musiraamu. Ne bagamba jama yennyini, jama wallahi oluusi balwa nnaku tukoze bubi nnyo naye tumutwale mu ddwaliro. Musiraamu naabo olw'ekisa kibakutte n'akutuka nga Allah tumuzeewo tusse musiraamu naffe. Kakati ne Sitaani bw'atyo bw'akola akagambo ako. Mubeereko ebigambo bye mutya mu Bayibuli temugisoma kujja mu bubaka. Ekikoledde ky'oba okolera abalala. Zino eddakiika ezibulayo njagala tusabeko nammwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Dakiika ne bwe ziba 10 naye ng'otegedde, nnyumirwa nnyo okusaba ekitono ng'osaba by'otegeera. Okusinga okusaba ekinene ng'oweza degedege tusabe zino eddakiika ezibulayo entono. Tuweeyo just abayimbi baffe we bali abasinze, naye waba tewali kizoke. Twagala kwetuwaza maaso ga Katonda tusabe. Kale tusabiremu ako kokka. Bubadde obuntu 8 nkutteko kamu kimu kya 8 nkutteko kamu. Naye n'olunaku lw'enkya Mukama bw'anaaba akyakkiriza bapulogulaama nkyayinza era okudda nenkwata akalala n'akalala. Kale gwali eyo sabira eyo sobola okusaba weggulewo bw'oba weetowaza wekka. Kino kibeere ku ggwe. Let us first personalize. Singa buli muntu yenna akyuka ku lulwe ne tutadda mugamba nti bankyukire, buli omu ng'akulitisayizinga, buli omu ayogera kiri, gwe kyuka nga ggwe tulabe. Bwe tunaaweera 5 ajja kusonyiwa ekibuga, ne ku 3 yagamba ajja kisonyiwa, ne ku 3 ne ku 2 ne ku 10
yagamba bw'asanga ye 10 era agenda kisonyiwa akuba ekibuga when we are less than 10 abatukuvu naye oba kati ffe pastoral we are 11 people 12 people ffe kabwe twetukuze kyaki ewona eggwanga liwona ekibuga kiwona amakanisa kali ba senior pastors bokka mwetukuze musuka mu 5 Uganda ebenge ewonye kubanga yalayira n'agamba sisobola kukuba batuukirivu awamu n'ababi yakyerayirira. Haleluya. Awali omwoyo byonna binzika, awali omwoyo byonna binzika, awali omwoyo byonna binzika, awali omwoyo byonna binzika, awali omwoyo sazamu emisango gyaffe gyonna twenenya mu maaso g'Omukama nenenya buli kibi kyange njawula ku bibi byange ng'obugwanjuba bwawukanye n'obuvanjuba nkwegayiridde empalula tonzigalira bweru wa nzigi nange mbeere endigayo Mukama mbeere endigayo ogambye endiga ezange zimmanye eddoboozi mbeere endigayo mmanye eddoboozi lyo mpulirenga eddoboozi lyo ng'oyogera ntambulirenga ku ddoboozi eryo
omwoyo omutukuvu bayibuli egambye gwe kabonero kange gwe musingo gwange gwe watusisaako omusingo ogw'omwoyo. Taata tukoye obulamu bwa pretensi, tukoye obulamu obwa imagination nga tubulira kyetulowooza nga kituli walo kifuuka. Kyenva nkunukkiriza opalule onyongereyo. Ogambye bayibuli egambye nti Pawulo agamba akunukkiriza ebiri mu maaso neyeerabira ebyemabega. Nkwegayiridde ebyemabega byonna obireke taata wange, kkirizaako ebirungi Mukama, ebibyo obireke. Emabega teriyo bulungi, sirinayo byafaayo birungi mu hisitore. Kyenva nkwegayirira omusumba omulungi ontunuulire mu birungi byemba nkoze, ontunuulire ng'onyongeramu ebyo nyongerangamu ebyo. Nkwegayiridde kabaka w'abakabaka, mbeerera omusumba, ndaga nga oli musumba wange, omusumba omulungi. Nange ndaga ng'obulamu obwayo ku lwange. Ogambye endiga ezo zikumanya eddoboozi, nange olwompulire ng'eddoboozi lyo ng'oyogera, oggula amatu gange ag'omwoyo, ozibula amaaso gange nsobole okulaba. Nkwegayiridde ogola omukono gwo ku bulamu bwange onkomeko, onkyuse mbeera omutwazi w'embalayo, neme okuteganira obwerere. Okufuba kwange kuleme kuba kwa bwerere. Olunaku olumu Yobu yasaba n'agamba obanga nteganira obwerere, obanga omusango guli nsinga, lwaki nteganira obwerere? Neme okuteganira obwerere. Okufuba kwange kuleme kuba kwa bwerere. Neme okubuulira abalala enjiri ne balokoka ate nzere neme okulokoka. Neme okuyimirira mu mulyango nga seoyongera mu maaso ate nga n'abajja sibaganya. Nkwegayiridde neme okufuuka ekisenge, neme okufuuka stumbling block. Nyamba buyambi nange mbeere mu abo abalibeera naawe, mbeere mu abo abalimbalimba lw'omwana gw'endiga, mbeere mu abo abaliweebwa ejjinja ejjeru nga kuwandiikiddwako erinnya omuntu yenna ly'atayinza kusoma wabula oyo aweebwa. Nange mbeere mu abo. Nkwegayiridde abalitambula n'omwana gw'endiga emisana n'ekiro, mbeere mu abo abalirya ku muti ogw'obulamu, mbeere mu abo abaliyingirira miryango gya Yerusaalemi 12, mbeere mu abo abalituula mu maaso ag'obwakabaka bwo, mbeere mu abo abaliweebwa engule. Okufuba kwange kuleme kuba kwa bwerere. Enjiri yonna gyembuulira neme kukola bukozi, neme kugobererwa bugobererwa, naye mpangule. Nyamba mpangula ebintu byensi eno, nyimusa onteeka waggulu w'ebikemo, nyimusa onteeka waggulu w'ebikemo, ebikemo ebitambula, nyimusa onteeka waggulu w'endowooza z'abantu embi, nyimusa onteeka waggulu w'ebirowoozo ebyo ebibi. Nkwegayiridde nerongooseza ng'omulongoosa w'effeeza ne zaabu, bw'atuula n'agirongoosa n'agimalamu amasengere, bw'atyo bw'abo nerongooseza mala gansembeza nga bwendi. Temuli kitiibwa amagezi gange wadde amaanyi ku lwange taata, senyumiriza lwa kintu kyonna naye nenyumiriza mu gwe. Olw'okuba gwe nenyumirizaamu nzikirizibwa enno, nange onjogereko nga ndi wuwo. Nze njogera nkulangiridde wonna, buli gye ŋŋenda mbagamba ndi mulokole, buli wenyimirira njogera nga ndi mulokole, buli wenjogera ŋŋamba ndi mulokole. Nga njatula nga ndi wuwo, nakwatula okuva ku kuluseegi ne leero njatula, naye mpulire nga n'eggulu lyatulaga ligamba omuddu wange nga lyogera nti omutukuvu wange nga bwe nawulira ng'oyogera ku Isirayiri olunaku olumu mu Koseya n'ogamba nayita omwana wange okuva e Misiri, ng'oyogera ku Isirayiri omuyita omwana, nga bw'oyogera mu kigambo kyo n'ogamba nti muli babantu bange nange ndi bakatonda wammwe. Nange bw'otyo mpulira eddoboozi, mpulirayo eko eva mu ggulu, oyogedde n'ogamba omusaayi gwo gwogera ebigambo ebirungi. Mpulirayo ku bigambo ebirungi nga bivudde mu ddoboozi ly'omusaayi gwo, nga bigumya emitima gyaffe. Ebiseera bingi tulekebwawo, kyenva nkwegayira otuwa omubeezi, otuwa omusingo ogwo ogw'omwoyo omutukuvu. Tuleme kumayimagini nga buyimaginizi nti tumulina, tuleme kwegumya nti tumulina. Tusaba omwoyo omutukuvu obeerewo, beerawo omwoyo omutukuvu. Tokuba yeekaalu yo mabega, ndi yeekaalu yo.
beerangawo onnuŋŋamyenga mu byonna bye nayogeranga, mu byonna bye nalowoozanga, mu bye nakolanga onnuŋŋamyenga, ongayidingenga, ombeerera omusana kabaka w'abakabaka, mu kiro ombeerera empagi ey'omuliro, emisana ombeerera ekire ekinsiikirizanga, mbeere protected. Taata nkwegayidde kitukolera omusumba omulungi, kitukolere nannyini ggulu n'ensi, okuŋŋaanya emitima gyaffe, yeekaalu ebeeremu ekisa kyo, obulamu bubeerewo mu ngeri ez'enjawulo. Taata byonna tubisabye nga tumanyidde ddala oli naffe era otuwulira era otuyamba. Nga tumaliriza kansaba essaala eno, Mukama abeera omusumba waffe, tuleme okwetaaga ekintu kyonna, naffe otulungamyenga mu makubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lyo, kubanga olwedde ensi erowooza tukulina, ensi ewulira tukwogerako, tubuulira enjiri ku lw'erinnya lyo. Ku lw'erinnya lyo abantu tebajja kutegeera nti tetukubadde naawe, jangu ebya ddala obeere naffe ku lw'erinnya lyo, tulungamye mu makubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lyo. Baali beerimba nti balokole balokokere ddala ku lw'erinnya lyo, kubanga abantu tebabamanyi. Ku lw'erinnya lyo Mukama, tulungamye mu makubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lyo. Tutambulizenga ku mabbali g'amazzi amateefu, otwebalamye ebizibu bye tutajja kusobola. Okomyengawo n'emmeeme zaffe nga zipadde, zipaalapaala, zipaalira mu bintu, zipaalira mu gasi y'omungi ennyo, ne tusaasaana obwongo. Tukuŋŋaanyenga minds, otuwa ebyokulowoozaako ebituufu. Kwegaliridde tuyambe mu kisiibo kino, oyogereko naffe, okakkanye emmeeme zaffe, okakkanye obulamu bwaffe, n'abakristaayo bawe obuntu bulamu. Kwegaliridde okunyooma kwonna empaka biteekebwe wansi. Byonna mbisabye okuyita mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. Amen.